Anyi bakugamba present fools don't learn from past fools to make history repeat itself, nti abasiru abakaakati tebayigira ku basiru ab'ebiseera biri okuleka ebyafaayo byeddemu. Nkitegera ono talina kye yayiga, nti alowooza nti ye musiru asoose okwogerera gavumenti, neyerabira nti Gaddafi yali ayina abamwogerera era nga basiru ng'ono. Blaise Compaoré yali ayina abamwogerera era nabo nga basiru ng'ono. Hussein Mubaraka yali ayina abasiru abamwogerera era nga basiru ng'ono. Okitegera? Then lastly, owe Sudan naye yalina abasiru ng'ono. Okitegera? Kati ono alowooza ti ye musiru asoose okutiisatiisa bannansi. Leka mbabuulire, Bannayuganda, ekintu ekigenda mu maaso mu Uganda, it is bigger than what you see. That is just a portion mwe kyemulabako. His Excellence Kyagulanyi alwanyisa Museveni, Museveni ayagala kulyemeza buyinza. No, this thing is big. Luno olutalo baluyita de-dollarization, olutalo luno baluyita decolonization. Nothing, teri kikyalivasinga. Sisobola kulimba nti Museveni oyo yakyalina option esigala ku ntebe, wabula option gy'alina eri egi avaako atya? Waba ayagala mirembe, dialogue, si kutuforcinga mu IPOD. Okitegera? Ayagala tuteeke mu IPOD, aveeko ng'alina bargaining chip, asigale mu system. Tetusobola kikkiriza. Alina kugenda mu dialogue. What are you taking? Tusigaza ki kyetukugjako? Eyo Uganda wetuli kati temunnamanya, just bumanya. Then number two, ebyo byali mu kutinkuula entalo e Sudan, ebyo byatinkuula entalo e Sudan, byagenda byategeka bibomu, bibomubomu ezo byategeka, ebyo byekisiro okulaga nti mu Uganda mulimu chaos. That is choosing the hard way. Okitegera? Alonda hard way. Kati ono byatiisatiisa bannansi tamanyi ki. This one, they don't have even just a portion ku ki ekijja mu Uganda. Nakugambye, oba oyagala okutegera olutalo luno Museveni lwalimu, njagala ogende Ukraine, njagala ogende Ukraine. Ye kakati ate nkulinda ogendeyo bwe bati. Olaba America ono yawagawaga Ukraine nti lwanagana n'Omurasha. Okitegera? Lwanagana naye. Naye nakugamba, ekintu ekizibu ekyokuvaamu bakiyita decolonization. Bano abataano tebasobola kwerwana. No, kati gwe always bakukangamu n'obamuka ne bakuba embwa. Okitegera? Ekyo bakola. Kati ono fala yayingira akabinja ka naamu, yayingira akabinja ka naamu, alowooza nti Russia esobola okumuyamba okuva mu Bungereza nga yokwa Ukraine yakikola. Bano nabagamba bo batuzanyira ku mitwe fe abantu baffe ne beta bo. Always bafuna mu, they emerge as winners. Ono abadde nga abadde be bawaga Vladimir Zelensky, be bawaga Zelensky akole kyati nkula olutalo kuno. Kati kulasi tumaliriza ku Lwokutaano, Donald Trump agenda kusinkana ani? Vladimir Putin mu Alaska. Alaska, it was a Soviet state. Soviet state eno bagijja ku Russia mu mwaka gwa 1850, mwaka gwa 1867, then nefuuka 49 states of the United States of America mwaka gwa 1959, we yafuukira egundi emu ku America. Era gye bagenda okusinkana. Naye ono kyakugamba kyebagenda okusinkana, mbu wagenda kubeerawo exchange of territories. Kitegeeza ki? Nti territories ziri Russia zeewambye zijja kugiddira. Kakati bano bwe busiru obubaliko. Museveni alowooza nti Russia esobola okumuyambako akwate Commonwealth state agiteeke mu mikono gya Russia. Ekyo kizibu nnyo, kikafuuwe. Museveni alowooza nti Russia esobola okumuyambako ng'ayita mu basirusiru bano akwate Commonwealth state agiteeke mu mikono gy'Omuchina. Ekyo kikafuuwe. Nakugamba, eyo Uganda yattisaako bassekabaka bana aba Buganda, aba Buganda basatu n'owa Bunyolo omu. Okitegeera? Eyo tekisobola kubeerawo. Museveni talowooza nti policy gyalimu eya America, America nga Uganda yajingira mwaka gwa 1962, eyo policy eyo mbu Museveni agiturninge against the Americans themselves. Agamagezi Museveni tagalina. Olaba ffe bannansi Museveni tumulaba nti musajja musiru. Kakati atadiiringe bano abajja ne policy eyaabwe. Bano abantu nabagamba baavu, naye baatuula bali bataano bwe bati bwe baatuula ku kagundi ako ku UN okwo, League of Nations, edda twali tugita Berlin Conference. Abantu bano balina engeri gye bayiya bannaabwe. Nabagamba, Berlin Conference eno yalimu ensi ezisoba mu 18, naye baasigala aba bataano. Tosobola kukifunayo wawe bakuggyako, ate bo ne bakulaga nti bakyakwatagana. Bakubisa abantu bo ne bafa ne basigala nga bakyakwatagana. So mwe abatuusi, kambaweyo ekintu kimu. Ebyo mutiisatiisa, temugenda, temulina gwe mugenda kutiisa. Nolutalo lunene, ate nammwe mukimanyi, tetusobola balekera ntebe. Jagala mulabe ekiri e Congo, babagobye nga basiru. Okitegera? Mwavudde Kongo ng'abasiru, era ng'ennaku z'omwezi 18 Kongo eddayo mu mikono gyaki? Mikono gya gavumenti. Okitegeera? Eddayo. Essaawa eno mu Amerika yatwala Kongo, yagitwala. Naye luli Museveni yabadde alwana ku lw'Abarasha n'Abachina. Olunaku olwaleero Amerika yegitwala. Okitegeera? Njagala otunule wa Ibrahimu Traore. Ibrahimu Traore ye semuteeke gye bamuteekamu uno wano. Nabagamba njagala nkulaga ekintu ng'okyabako. Ibrahimu Traore ono mumulaba, teeka emu Abarasha gye bamuteekamu bw'ave mu France. Essaawa eno ewa Traore bibi. Va mu ebyo intaneti byebalaga, abantu bafa. Olaba ne Traore ku luno avuddeyo n'akyogerako, abantu bafa ewa Ibrahimu Traore awo. Naye ani yamuwaga? Russia yamuwaga. Kakati olunaku olwaliro Museveni ono alowooza nti alina bargaining power, asobola okujja mu ndagaano ne jjajjawe zaataalimu, zaataalimu. Jjajja wa Museveni teyaliwo mu ndagaano y'o1894, teyaliwo. Jjajja wa Museveni teyaliwo mu ndagaano y'o1900. Jjajja wa Museveni teyaliwo mu ndagaano y'o1962, teyaliwo. Okitegeera? Mujjajja wa Museveni teyaliiwo nga America esayininga ku Uganda, teyaliiwo. So kakati bino bemutiisatiisa bannansi mwe batuusi mwe, kambabuulire, it's better muve mu bino ebyekisiru, kubanga ekituufu mukimanyi. Bwe mwagala musaayi, bajja gubawa. Ekyo kyo kibabuulira. Munnayuganda, tugenda mu protest vote. Nakugamba wano capitalism policy wekwataganira ne bannansi ne mugjawo ekizibu, kubanga Museveni interest z'abano azibetrayinze zonna. Ate bano bo kasita okwata ku interest zaabwe tebasonyiwa. Bungereza tesonyiwa. Idi Amini Dada mistake gye yakola eyamukuuya kuyingira nam. Museveni leero ye chairman. Okitegeera? Leero ye chairman. Kati bano abatumbaavu boogera ebyekisiru. Bano nabagamba bano, Uganda yo tekyali mu mikono gyabwe. Just bali awo batambula kukulagana ku media kuno, batambula ne bakola bi statement we biti. In actual sense, Uganda tekyali mu mikono gya Museveni. Just tulinda time, tulinda time. Gwe Munnayuganda weetegeka akalulu ako, tugenda kagenda mu kino. Kyenjagala nkulu, njagala ndage idea Museveni. Njagala Museveni aggale NUP. I dare him, I dare Museveni aggalewo NUP nga bwe bagamba nga bulola kino ekituusa ekisirusiru kye bawadde kaadi y'e West. Mufo ky'okugenda kibuulire abantu b'e Nakawa West biki ebibalemye okukola mu myaka 40 Museveni gy'abeereddewo, byagenda okukola eby'e Nakawa West. Kigenda kizunga ku TV nga kigamba NUP bagenda giggala, constitution yaabwe tebannagigira, simanyi biki biki, tebannabigazeetinga. Njagala muggale NUP, mugiggale. Omanyi mugenda tegeera kye bayita multipartism. Mujja tegeera lwaki Daniel Arap Moi baali balina okumuforcinga okugenda into multiparty state, okugenda multipartism oba multiparty dispensation, bamukuba akalulu akamuggyako. Ekyo mugenda kukirabako. Omanyi abatuusi bano nabagamba bo basiru nga bo. Kati batuuleyo nga bali emmere. Museveni talina plan efuga Uganda eyo wiiki, tagirina, tagirina. Ekyo tebakikulimba. Museveni Uganda agifugira ku lunaku. Buli olukya n'aluzibya ng'amanya luno luzibye, buli olukya n'aluzibya ng'amanya luno luzibye. Bw'atyo wafuga Uganda. Museveni talina pulaani efuga Uganda wiiki, naye ebbanga lyonna lyonna abadde yatuteekako ki? Fake opposition gye yatuteekako. Okitegeera? So mwe batuusi mmwe, mwe abatiisatiisa bannansi, Munnayuganda totya kintu n'eki. Tugenda mu kalulu kana, akalulu k'abacapitalist. Bacapitalist balina okulaga ono fala nti ffe tufuga Uganda eyo. Bagenda kumulaga lo. Ekyo kyo nkikubuulya. Tugenda ffe essaawa eno kye tuli mu kunoonya kiri ki? Tutapinze tutya mu zino policies? Because we called for their intervention. When we shouted, the world listened. Bwe twaleekaana, ensi yatuwulira. Now when we act, the world is going to react. Kiddamu, when we act, the world is going to react. Bacapitalist bajja mu Uganda awo. Ukraine abacommunist egenda kuddayo mu mikono gy'abacommunist. Burkina Faso eddayo mu mikono gy'abacapitalist, mu mikono gya France. Just watch the space. Then bano abatuusi bano bebatiisatiisa bano, ebyo katulinde tulabe. Nakugamba bano bali bataano be bakyankalanya ne bakyankalanya, be bakola world order. Essaawa eno comedy gwe balimu wakukola world order mpya, world order mpya bagiyita superior majority. The Tutsis can stop, cannot stop this. Niwabeera bafa munansi. Tugenda mu protest vote kukanoonya, kukalonda, kukakuuma, kukeebalira, kukagoberera. Wakabba tugenda kukabanja. Museveni agenda kugenda nga Gaddafi. It is either peace through dialogue or force through protest. Bagiyita protest vote. Munnayuganda weetegeke, va mu zino intimidation zakola. Talina kyasobola kukola oyo, yagwa dda. Twegweko enkya. For God and my country.